Olukiiko lutandise ku ssaawa nga nnya ez'okumakya nga lutandise n'okulayiza baminisita abaggya abalondebwa Ssaabasajja gye buvuddeko. Omukolo gw'okulayiza baminisita gukulembeddwa Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa David Frederick Mpanga. Nze Rita Namyalo Kisitu, muwala w'Erukaana Sseggane. Neeyama nti nja kuba muwulize eri Ssaabasajja Kabaka. Amangu ddala ng'okulayira kuwedde, Katikkiro Charles Peter Mayiga ayogeddeko eri Obuganda era n'ayanjula enteekateeka nnamutaayiika kw'agenda okutambuliza emirimu gye ng'egenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti enkola ey'omulembe omuggya. Katikkiro aweze okussa essira ku nsonga ssemasonga ettaano eza Buganda era ne yeeyama obutatiiririra Nnamulondo. Nze mmaliridde tunyweze ensonga ssemasonga ettaano tuzikenenudde tuzifudde kyangu nnyo mu nkola ey'omulembe omuggya gwe mulamwa nga tuli beerufu nga tuli bayiiya nga tuli banyiikivu ate nga tulina okwagala tutandike mpola nga gye tugenda tumanyiyo nga tuli bamalirivu akagwa tukalengera basebo ne banyabo era nze maliridde ngenda batuusa ku kagwa. Kamalabyonna agugumbudde gavumenti eya wakati olw'okulemwa okulwanyisa enguzi ekudde ejjembe mu bitongole bya gavumenti gy'agamba nti y'esinze okuzza eggwanga emabega ng'ate lyandibadde ligenda mu maaso. Era ne bye babba bimanyiddwa naye bali awo tebagambwako. Weewaawo batandise abamu naye bwe bagenda mu kidiba bakwatayo obwennyanja obutono obutono gali gasemutundu n'agawuuta ne bagaleka nga gayinaayina. Obuli bw'enguzi bwe buvaako ebbula ly'eddagala mu malwaliro, bwe bumalawo ssente ezandisasuddwa abasomesa, abasawo n'abasirikale. Obuli bw'enguzi bulwanyisibwa gavumenti so si bantu ba ssekinnoomu. Tuwulira nti ah, nammwe mulwanyise obuli bw'enguzi, nammwe mubeewo kye mukola. Eh, nga ffenna tebatugamba naffe tukuŋŋaanye omusolo. Lwaki tebagamba buli omuntu akuŋŋaanye omusolo? Katikkiro agamba ensonga nnyingi eziruma Obwakabaka omuli okugaana nnyinimu okwetaayiza mu nsi ye, obwavu, omutindo gw'ebyenjigiriza kyokka n'agumya Obuganda okubeera obunywevu ate nga buli bumu. Luno nno lwe lukiiko olusoose Kamalabyonna wa Buganda mw'ayanjulidde enteekateeka gy'alina.